Salongo bano basobola. Salongo to the world. Salongo bakubi. Ndia kuandika bwanisi free fiki Gaza. Walabye chabade huko mande kujam session wa King Saha. Singa gamba ndi Simon ya mara mwa. Siri Red Bull kumuza amumanyi. Na yete nagezako ochengezako kugamba. Omulimu gwo kuvunza abayimbi Bobby Wine specifically. Munene, sasa wala kuvunza direct. Nesobola no muvunza ngo yite no muba uko bulungi. Gwo buliwo kula kula na tesi kuba wa buisente. Osobola ko wa storage. Na mu checking wayo okoze echi. Oli kuchi, oli kuchi. Na ya bantu bano buli sawa, buli wala bantu. Ha! Kenza muzesi karibu. Bacharibo kaninga big guy. Gwe balabe chatuse wa Saha. Goroza banadamu afuna amanya gagama nafe tudemu tuimenye baza struggle. Right. Basema nebanya batubaniliza. Weekend ya nyuma bweti zoe tugendeli bwetuti. Tulina omukulu Simon Maseruka twa ya Simon munene twali mujjako because twetegekera kalulu. Katumuita Simon Maseruka ku baloti wali tulina yo lwa lero ali mu kutunyumizamu ya e weekend wede ali mu kivulu kya Nalu yo mu kubavayo nga basanyufu Salongo bakube na abantu bagamwe enkolagana yo nomusajja oyo Salongo sina nyonti enkolagana naye na ye na chikugamba nzira buli wengeza ko okwogera yakwogera ku bintu bigezaako kubanga biza mu art industry egumba era tojiddamu kumpulira nangezaako okussa omuntu wansobe ekintu wansi mpozi ngoli akoze ebyekisiru ebigenda okubanga bisa twagala bintu bisa art because it is this art that has made us twagala Salongo gwemu amaanyi nga agamba nti Simon ye yamala mwama Siri Red Bull kumuzaamu maanyi na ye kyenagezaako okyengezaako kugamba era success ya show ano simanyi ngeri je mujipimamu atena abantu abakole ebintu bino oli mtu wetaga okubera ati okubulira abantu tutuina ebikabi ebintu bingi type C za show era na abazikola ndi abazikole azikoze lwaki waluze baita promotional shows ezijogerako ezipiko omuntu Salongo je yakola yali promotional show we wawo ndi abantu abasinga agenda mu promotional show nga target ye wafuna sente kirungi watafuna afuna mwerinya problem ya Salongo kukola promotional show na yate najikola chi najikola kugundi nene ku venue nene cricket oval ye geje sembera yo daladala kugundi ku venues ku venues ochegede kati Salongo je yakola yepimira maza mawangu which is very okay okwepimira ku kinene nokwekiririzamu Nego olaba kugundi ngeri nagamba munti Salongo show ya Salongo nti yabadde ne successful show bane show the moon. Ndi tugenda okuva mu show. Nga mugaka tona muguru. Buli muntu yebuza Salongo yani. Atenga mu marketing okimanyi gwe chobo ya galo likugamba. Ne wabataguze ne wabatakoze eki naye nga agambe. Ategedde ne yani oyo yeyimba mu cricket over ya chachi vinga. Ya chifuna. Njagala ombulire ani atamanyi Salongo. Saa weno ne bazobya oba Salongo Salongo kati bamanyi. Salongo agenda okuva mu shongo mwana amujubisa zali omwana ya mujubisa. Salongo bakube. Salongo afi wato oyo mwana bangambye muganda wa Bat Badru. Ate Bat Badru musajjawo. Na ya mwana ya jubisa Salongo. Tola anti jubisa. Yani mbozi. Simanyi Shoni. Shoni. Tola anti jubisa. Shoni lekera awo kulia no susa. Tola anti jubisa. Na ya mwana ya jubisa Salongo. Salongo bakube. Salongo bano basobola. Salongo to the world. Salongo bakube. Bangabe mwakoze muno olimba waita Salongo bakube. Era kye yakoze. Salongo bakube. Salongo bakube yakoze. Kutumideko nyo mukuru Shoni. Salongo bakube. Naye wakuba bwoli osusa. Wakubate kakati ni Salongo problem gi aina. Wokola promotional show oteke doku wamu ne budget ya aftermath. Yatari. Budget oza mugwabo. Yaba ino kuwa omudomo. Omudomo. Gwe bimanyi abaswangize baze bakola kwa azawu. Azawu bakamukolera shonge ya Salongo siraje bbiri. Na yata na yaka kujia kwa banakategera Simon. Kujia kwa kabanyonyode bulungi. Ezazawu izonga ne bbiri abatuwa. Ngamba akantu ako koyogera ko za abantu bana akategera kunyongo zemu no kanyonyora bulungi aka akaswangize bayinzo kategera kande mu kanyonyore bulungi azagalo gose tinga abantu kugamba wendo jabana bafi bayino yige ebintu bino edda twali nga wababulira bintu kata abantu baze mu ndonge nakuzinunga bayina ababulira bayina ne strategy na Simon we bali bajja kujja Salongo yajikola eyo promotion ndi swangize zezi kola promotion ezazawi na azawi takola nga koko show ya dala zona zibadenga za promotion zonna za waliwo yali ku Serena nina tuka ku Serena nga buli ali mu mumanyi nga ate kimanyi teyasasu na nebi ya tunywa kana okumyesa mu bojo bimanyi kakati ezenamba bozifuna bojo nechi kampuni yali eyo mwengeko
yeyongera ne gikulanga promotion ate wa, atete zisala ojukira shoje yakole yali mu kisawe wano yeyogundi ah muganda abantu bajyanga olaba abantu kuyinge webuza bagira mu kibinja no buza abantu bagide mu basi bagira nka bayingide rumwe wabara no gato wali ayinge tebadamu ayo ne nuka kasomu umuvugirizi we simiti nambozi katata abantu abasinge bete babimanyi bobaloze ebintu biba byaddala andi kakati problem nafta abali kugundi kuno geji omuntu nti wakabi nti yafunya abantu bangi kushoye bere namba nti yagenze cricket over yafunya abantu kusho nenga kakati yawo buli omu babikola nomula nasagala mwogera kuba inashona yazenga zikola ngaza bwere mutegede naye toyena muyinga sigeza kuganyali yo jaza abantu sigeza kuganyali yo ngaza bwere kubanga yangamba yankubide simwe nakwezo nangana esaimo namukola ki okakasa nawe nkole bibi sagambye sagambye nkole bibi ngati yebasa sagambye naye yankubide simu nangamba dasimanyi nyo sim meeting angako nesaimo tusinganye mirundi mingi nangamba na esaimo chichi nejala kudamu sikano mumbi omulala togerea mbulile chichi ne mugamba saibwe simu yojimanyi mukubire mubulile nsongo yewe nkole birungi bwa abantu basineko na era ekyo tero kyogera kyabayimbi kutogera kebabya bitukole birungi tebabiyogera we muyisiza mu charoza sikitufu nakutabukira natabuka nze sijja ku kola kintu kyonna kigezaako kussa muntu wansi oba kussa ndongo wansi because fe ndongo yetu fudde kyetuli era omuntu yena yena ayingira endongo agezaako kuzalawo endongo gwe nawe nja kufa naawe toyagala muntu asa at once nera tofa nabo saimo yogedde bogeze nerewe kubuza ameka bi wakafana tewali na yeda nkutunulira nentandika okutegera kubanze nakulira na nyumba siramu bagamba bolabe ekibi Chogere ko ola kwa chiche so wa yogero ruwala kwa bana bangamba esaimo twaga no nyiza kuri wala bubwa yogedde bagala musina sina sina musina sina basaba nabanya watu bategeza walo so ebadde we ya alien skin ya geno go yavudeo na morning kwako mokula bageno yonga warning ba ko na kulo ya warning le basiba sipapa katate baba vudeo geno yomu nako mona warning mumponinga yemu ngati kuno ali kwa alien skin oloza alien skin tagenze kolekera sipapa atwagala chifunza bufunza kwa alien skin kubaira wo yayogede yogede kwa alien skin nayogera ne kufiki Gaza but the name alien skin sounded nyonyonyo because of late emyaka ebiri uwe wako kugamba abayimbi batano mu Uganda wotayogera muri nyali alien skin wo muina kaka obo yimbye obo muina obo muina kaka chi akasajja is one of the most training artist is one of the most expensively booked artist mu Uganda as we speak atenga ne show busy ya kulembedde wa kisegede kakati lagu ya badai no kwete kako wabula tisagala kola mystic balala ze bakola alien go gamba alien kusawe no ngawo omulaba wano wali alien skin alien skin wali wano tuchimanyi nti buli mtu yeta agaba yimbi abo nadala ba politician mu nsonga nyingi ezimuze sasobola nakunywa nyola nti abayimbi abo bayisa bubi bannabyabufuzi kati olina okwono n'ekifaananyi ky'abayimbi abantu abalabe bubi kadde mwako saimu abayimbi bayonona dda batwaladde emirimu gy'abantu abo babayonona kati mu buli ango olina okwono n'ekifaananyi ky'abayimbi so, saimu ekintu kyogedde ekyo kinene saagala omalega kiddukako so kyotegeeza nti tuyinza okuba twogerera bye twogera leero naye ng'oli yakikoze ng'akigenderera ng'abayimbi abamu babalimu naye ng'omulimu gwabwe kwono n'ekifaananyi kyabwe omanyi ne ebintu lwakuba toyagala byogera omanyi waki nkugaanyi tomanyi ebintu nabadde ku enaggulu eyo nina omusajja ge nadde nsinga naliko ebyo ebibiina ebyo soma NCF yani abatuula wali kakiko waggulu naŋŋamba ffe tupositinga ebintu tulage bali abakulu nti omulimu gwe mwatutuma ogw'okuvunza industry gugenda mu maaso mbwe kati tovaa omwaka gwakuba positinga ebintu ebigamba there is no big song no new artist tewali kitambula endongo yafa buli we bakola posts ezo bali abakulu nga bagamba ekitegeeza omulimu gukozi balina kulaga nti kalifa alwanye ne gundi ku gundi obalaba obalaba muzeeyi bweyagala okuwa ssente obalaba abaana baabagala okukola kiki abantu n'abantu ba bulijjo oba olaba abo abo n'abadongo be twagala okukola bweti ne bwetuti labadongo cause omulimu gw'okuvuza abayimbi Bobi Wine specifically munene tesobola kuvuza direct nesobola n'omuvuza ng'oyita eno muba sokati kyotegeeza nebino byetwalaba ebyali ebyokuvaayo ku lumali en skin kyangu nnyo okubanga kyabaddera kigendere kugenda kunafu yabayimbi skin nayo mulaba cause tavangayo oba kulumbako tavangayo direct kutandika kulaga side nti oba eno gyendirako ddala ddala nakolaki
gundi eriwo bayinzo kwa bamwaddo omulimu ngaakyaganya ogukola kati ogaganya ogukola leka tukunyigemu ko tuyite wano weti ne bwati salimako sikategede ati kubulira ngaagenda kubera olanga bola baleka nkubulire olabanga bola baka million kamilioni mu buntu bulamu wagira mukwano gwa Bobi Wine mubuntu jukira luli jukira statement nga ze yakasemba yokola yeke nyini nyini naji kulinga off ngeizo muletera obuzibu no zabali yao baba mwa sentence ezimu ne gravity navayo nga yechanga abagama eh yo sente muloza bwene taga ewe mumpa bwene taga zene kana ne gravity ungwene kana na eh kale tatu deyo tuwagire mganda wafe ate muna atulazi tugeza kukula bote na atulazi tuwa luganda ya buzo omuntu amfrewe ya funde mganda ange ya funde ani ya ze okuva mumu baba ya buza misaba ya ze misaba yali etaga okujja sayima ta omumu kisusiza kusinzira ku level ya kamilioni yeti ya kugamba ya kwa amfrewe ya funde ani ya ze okunda gawanula avu Bobi Wine ya ze chitekisa mganda wange fata tudeyo ngo mganda angatuwele na mani kama Nate la bwechali. Au lagize na Bobi Wine yeye. Olagize nga amusima, amuteka ku gondi, legendary gondi. Alikoni biti. Kweza la yimi de sentebe. Simanyi. Yimi de omu falo kumpi na gumu chitundu wa dola. Kamini ba mwadomu falo kumune chitundu. Kamu session yeye. Kujamu session yeye. Njambu yiku mbulida. Vito yimu mbile kaba ntuma kore ni ntuma. Ata mu Uganda muno olabo omuntu nga ina kyagusa kyageza kokola ki. Leka kuchikuba. Ndala mu Burundi maka. Tolingiza usiwani ya posta. Na tuna otunule eri kwendo leka no gamba isao because sente zo nazikoma omu art. Oba azije oba azije wa. Ate milioni kitufu ziko mawo. Simu sina mu kamili yo. Walu abali aboka. Sayi moto kijja walu abali alwalo tumu art nga bali aboka. Nezi kamili satali ya eka. Kamioni mliwafuna sende, mulabe ye wapawe ya tiro kuja. Aba nabona naba wa sende. Naba wa sende. Vizimu ya kamili wate jimu kiliza kufamu na sende. Agaba, nzaba mfamu mbagala muati. Walosa imaba wato wafuna sende, kabaziri ya boka. Wabasaja bayimbi babo wadayas. Sende baziri ya boka. Bani. Inaba imbi sende baziri ya boka. Otegera na abagaba ku sente nga kamili tubasima era mwebale nebe tukusonga yali enskin bakogezaako kubuzaabuza bote ma anti gola ola goloza ali enskin kicha ino kwegeneza mu speech ene ya jeno ya yogedde ali enskin pugundi tewali chamanyi jeno yabuzize ibuzo na yinzo kwa ya musetize neti ino kwetegereza anti jeno olumu abayogedde always aba president wegwanga his excellency Yoweri Kaguta Museveni kidemu tonkolti abagala abantu babelenga bagobelera basagala koleti abatawulide mu omuleka nagenda kati alien skin problem eriwo unti bantu baperegese abasirikale ku group 11 bawulide bayinza okwagala okujja okutandika omwefunza tebagambye kumukwata oli yawadde just ndoze naga alien skin kola boti ne boti ne boti tebabagambye kola boti naffe kuongera kubanga tukikola ki tukiwawaza Uli nga wono jia wano ni wano. Nebi tukuwata kufiruliba art. Chitufu. Na inga amba bali. Tewa gambi kukula chi. Kuchua waza. Kumukuata. Guo manyikari ya bijiawa. Ebi ambalo. Ukwe kubisana vya ya bijiawa. Walo chambalo cha hii nanga. Ayaba de combat namba. Ayakuta babi muwa. Akutene mundu. Ebi ambalo hivyo yako namba. Wababa chiko baizu. Kwata babi muwa. Ani ya bimuwa. Kati Ababi mwone mkule kusweet. Problem mjeni na wabache natidemu msajia wange fiki Gaza. Kwa fiki Gaza ulio mwache manyi wewa wa NUP. Kati ya tono yati lisia inayobo ugama. Ya haba jia mwore, liza wajia kore wati mwati. Inayaba antumuka fumit. Na fiki Gaza wange. Tujia kuwanika buwanisi frichi. Ujia nosembira mkubo utiku waka jose kufiki Gaza. Tujia kuwanika buwanisi free fiki Gaza. Walabie chabande huku mande kujamu session wa Kingi Saha. Esa ivo benone ulo nafuiza mfiki Gaza. Mwani ya kebita inayoba antumi. Ati Roni Maka. Ati soko leke. Yama alema mkwata. Roni Maka. Problem. Jyo yiko lati sagara kula gana fuya. Ugambye. Ugambye. Aisa mjale sentufu. Wabasi papa yalina senga ba mkwana. Nagamu. Aha. Ngati yali yaba tulaka. Neno situation go ino kusonywa. Go ino kusasira. Because ya raga saidi nda. Ila sobro mkwata. Neba mkwata nga tuwali ya kula chi. Aore. Eti ya bandewa Kingi Saha. Kingi Saha. Kingi Saha ya bandewa. Kingi Saha wali ku Kingi Sport. Buli wa manda avaibi ingamu. Nebo li saha wila kutiki toko. Nakuma. Nyebaza struggle. Na yu wali yochi manye abana. Wali wa Kingi Saha. Abana yu wali ya gala. Neve yochi amu. Neba kula chi. Kwa cho. Atungo chimanye inti inteba. Bafuga yu wachi.
SFC basirika ebakola ki ebajanga baleya ne baleya ne babirawo ne babirawo bana baba kole fujjo abaka bafuwe nya abakola ki kati ono ayatanise nyimba zezo ndisimani biti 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 za struggle baba bali muleya nga why abana basomba tayo janku koti tulache bakola ayine nga tenene timwe mukube migeri abakola ki chinga yo baba dogo kamote kavuyo mebakwa flying kick ah naye kavuyo bwe because tuchimanyi wano wandu wanji womanyi nti abakirawo bakolachi bakolachi nayo inaku buliwobera mweyo ngo ina dent ngo inakaka akamulumulu we wali nyo kulumba abali mu buyi we kwavu the press conference je bakoze 100 songs of approve 100 songs of abichi abanyigirizi bane tokati ekintu ekyo sayima kyo tunyonyodde kitegeeza tugende wali wetu kitegeeza nti akavuya akabaddewo nineche ndabye sayima kyo tanaba kuogerako ina mukwano gugu bayita big guy big guy yatugama ina nyimba 10 eza struggle big guy wabaye ina nyimba 10 eza struggle kitegeza na yesa wayo nabagena mukola che bakoze king sa acha wali agami yangu anu wali ka green wa baba kole dene gundi bagenda kubakolera kind of achivuro ba something like that kwana bakoze press conference yaba decode manya 100 songs of kunyigirizibwa simaina 100 videos okunyiga kuliko ba promoters kuliko ne na artists plus versus ba promoters so kando ze nyimba za big guy mwezigendo na bakola bo videos obulaga nti okunyigirizwa we kulinga just wakola videos kuogera ku TikTok cyo una bagenda bwo nenga bagala quality 100 out of them kati aonezi kila saka ya tukama tayene nyimba 12 za struggle za struggle kati wa gundi wa bali na big guy nina rose na bana ya biyingiramu wa nyimba weziryoba kati byebyo babadi we baba agenze ne bakanga mu kati ni musaha nga boyogedde kitegeeza ate ate na choto chirulinga out watakati bali bakoze debyo ezo kusanga nabo bapanga ka cent to why olyaba bana bakambo ni press conference baji koze tuwe cent not even rule that out ati kachamba de government abacharibo bacharibo kalinga big guy gwe bala bechatuse wasaha goroza bana damu afuna amanya gagama nafe to demu tuimenye baza struggle na rwachi nedda bosi wange wangu gambe bigayo mumanya mbyo bufuzi bino bilaba muno mulimu abantu amunga lesse luta maguzari voko nenga tosobola mukwata oba mulimu abantu amunga nku nyingi kati okwate wachi oba obanga lesse oba nkugambe ntya kasoke kubuze Simon skafe yabaddewo king saha yabaddewo ni bakwata wade betro debo naona ine batamukwata ko bagamba save the VIP twala the rest anti ayino gendo obajja yo anti chengama mulera baba nenso nga lwachi bati bamukoze echi atani agendo bajja era bajja musa nga agenzo bajja bamukwata wete bamukwata nga bawe bakwata chi yenge nga ngawe bakwata chi yenge save the VIP kwata the rest kati baba sigadde bozi bangamba bajikolanga OW babera mukamu baga bachikwesa mu campaign save the VIP the rest kutaka ochegera so kati saha mu that situation yaba de VIP ndio wate chali bari tibaga chireka era chandi bade chireka na nyaba kwa kana nshiba kandi yagadde kwa chandi bade chi chikomyawo bilibyo nabe ne bibadde we mabega enyumba za feza struggle enyumba simanyi ya mchara simanyi bichi ochega byade bileta kulete bingi bingi bilekana ati bitu bade tutukola chiko umuntu gami de mbone watigete barasi era kakati batandise do kwagala okumukuba ati ai barasi yes simanyo mukuru nyini wao ye Yusufu simanyo lugodo ali samu si ye bitu byona byona byere we banga si ye nga cheche tufu ate kubaba kubi echi ojuka ye bagamba mbono wali wa mundi wagira saru amanyi tagu twali mvuka ate gomba kubanga sabi yakoze nefe twagala mazima ate olumo bajikosanga malisi ojuka ye chali eka mocha ni bakuga mambu si wawe wava ino mtu yali akola kira ku just community ya bayo ne gamba ne Daniel sewe chija kusoboka olumo bakikosanga malisi twe tuchina ko bukaka fumbo bago bayo gede yo basi ya saha echo nedda kiso lo kujabwe kityo ngai bavende bagambo nyumba ina kauka ajeke nyumba yeta kali akili ya mchara ochikirize echo kahi ola bajobe yo mtu abikosanga maliso kati bade jaga tumalize songa ya alien skin alien skin bubaka kibogeno muwa ne kirabo baka kibogeno kwa jeno bombi abo babiri jeno aweke ko ba boss jeno ino muwa bubaka mukulembeze gwe muwa gwe jeno ibintu byasarawo bitwata ko fenda bana yuganda ko position ni jari mu ya kusalira ogwa protecting agwanga ko president yacho bide ina protection ofaka ko president we gwanga daba bakola show ze mubera ko bazina bateza politics
Ulaba batu ulaba kwa shio nabade ni wabu isa wano isi. Ati ngamba, tukeno ya yugira. Fina bitu kuwata. Kitufu bitu kuwata. Ngaba na Uganda. So boy, ya hatu wosu mbaga matuwari mboze singa. Singa mula kubo. Muno mu Uganda mkule mbeze guanga tumu manjira. Siku tisa. Muli mwaba kwa munga teba manjiri kika. Vako bine biyachinga. Wano wajia kola, chiba jia kulia. Tujia koma. Free vichi. Kwa nani baden kubuli lako off camera. Ubo sobolo jiji yako na kubuli lako incidence. Wiki ya mwaka. Soko jiko kamera kubuli. No smoke without fire. So this was the first smoke ya vudeyo. Omanye abakatu kyo babalonda papa waluwo muko guvayo mwero obo muduka bo gutabininga ati papa uyo no kutulonze. Yeah. So kati omuka guba gwaso so kuvayo ga sigwe gwa papa manyo gwa papa guja vayo. So kati muganda wange ebintu ebimu oyogedde nnyo mu ngero. It's so anti so koleke mbabulire by the way. Si gamanti mpolerezaamu rolu mu alien skin. Alien skin is not violent nga abantu bamwogera kennyo nnyo. Kuba mu skafoze wobola bango jeke ya palaso oyinza okuzaako yabaddamu ya fiki gaza deni ne uwe wala kabodi ya kanyama ku voxi wola banga e since ngeza abanene abalala mu ndongo mu ngeza abantu abalala bali violent kyenna mulaba ne nafe kye tukola kino kye tuli mu kumwogerako kyayagala because go kimanyi ti kamilioni wabo biwaini wabaitanga ku stage na baso kani baleta uo basi ni baleta chichichi kakati na ye chaya gara buli alie nisikini wachi buli chaya gara elaburi otoko la boti nga achivi nga ndoze atumute mukola kavye mkene mukange gendo ite ukube national anthem abasango mukolo na gugula wa mkto na kuwe chiti wachi abuganda na kuwa Uganda anthem mkolo kwa tandisi na kuwa yachi koze wa mpuga na haji kubawa kustaji ngila wantu bali ya basi mbila inizameri kwa mwili kati so ne abantu abali mu gundi omu betaga before you come on camera nosoko finding out because nagezako kugamba abantu abamu buli kamilioni bwana aterera nabanga tachankalanyiza mugaka tona mugula jagwa tujja kuongera mu chao kamilioni without chibuli is not kamilioni without violence Not necessarily. Every person alimo mulai mneti ya social media. Without that, kuteka ombeira. Alien skin in odezo vako gari. Odia kugwa. Because. Chibuli. It is your trademark. Mnjaka lomburi yomu yimbi. Nga alina enyimba. Nga zikubye. Nga guni. Nga talina amu chibuli. Nga omburi endorsements za alina. Kamilio ni yabimu kubita andi sokola chibuli. Chimucho ina chakabi. Na yaba mtokula wango wabuli juu. Orundo kuba kubi. Yeah. Walonga wetuli wano. Kena kumachia. Kuba roni maka. Kuba wize mbi. Kwa Muganda we. Esa imo. Asi gami ya timpangira chi. Wachili ya kube gui. Wacha kuwa wizi. Mwende mweza za mwela wanyo kwa Muganda. China vikabula. Era uli omwa joka. Kaya kamilioni hafachi. Na wati laba tumeja mwuku. Waja gamba. No mwuku ya wada iti tiza nyuzi ya kena kufango. Omwuku vye mwuku. Naka kati mwe chicho. Kwa kwa wali kusaidie. Nena wali kusaidie. Nemu ni wabela mwembe. Buli wabera ne mirembe sagala na musembera ngali na mirembe kwata ina kyagenda kugamba ogenda kukogera music ye namu yimbye music ye namu yimbye kati guze ngugambe buli radio buli tv olwale to gwegendo okolerisa gendo bere ku tv zono zichuse wateke do kuba at least tv leo togera kati tv nga tano za kuje na kamilioni kati okube nyimba zete wali makulu ye wali makulu kamilioni ya makulu gwe Guli kwenye mungu ni nga hapa hali kumumua. Na hichi nicho gabe. Kena keti zeli kuwa kadama ni yake mpye. Nicho gabe chama imbe. Kuwa imbe ya mamunga kufawe bata ni katebe brandi nga mwema tu. Kama babali ya mamu. Be brandi nga katebe. Babali ya tedi hali nga dogo. Yali kwenye ulira ya nasi kutu. Kati nge dogo yeri mba wo. Owe mpala neye. Kuwe mpala neye.
yabaletera ngo kuba kayimba tyo mukisa gwa munno tegufu kagugwo ngotegeranga basaimo ababulide dda nti awe bakakubye mu misachi bakakubye mati twakutegedde kati egundi yabwe yaberanga bali gaddogo na mpala na mayanja ati tosala gwa sawala nga tuli kiti saimo ne mufunye ko mu version ya dogo mu edition ya dogo saimo ne dogo lya wano lyo nande jerifana jerira okuma bwe yangama nti dili bayira ne lyo bokomo ya dogo ya bokomo lyo makindi emakindi emakindi buli muyimbi na inaenda inakako nze naliko road beat munabira koko na inga twine tujja gundi nga waliwa mulete daka komo akole njaka kajamu ya obukomo ndi mukuba hit mukuba hit ndi mukuba te babu ba ate twayogera bote saibo wagamba road beat ya gamba akakomo baka tunuza ba amawe ndi ko tunuza mu presenter presenter no musiri wa ro ngagwe bo ngagwe bo oli mukwano kwa sindi salongo sadi ngagwe tunuza mu haye ni je siru oyo mane yogede salongo bakube salongo bakucho kati te yabade ka yabade ku influence ya oyo mwana kozi ya Sean by the way ninane kwenda labiyeko yele batu batu chavuda wewe ta salu ninane kwenda labiyeko by the way yo guy yo godfather ngabunyonyoro bukomo godfather yimusamize toka tambwe toka tambwe nda wote goze ama godfather bulala ku bubu wali yo yele saima toka tambwe wa godfather wandi bwa byuma atewe bawade targeted ku muntu yada yakala yada yakala lumba bobi wayini Echicho chiri different. Echoli aina target gundi ye. Ate na chilala. Godfather ukomo ya badda nyonyola. Butunya bobi wayina kakomo ya dala yamba. Tekali uko ko ya badda nyonyola. Chitegeza Godfather ni ya datu buza buza. Ya datu ndabu komo ubu. Ya badda datu ndabu komo ubu. Samwa jijanya. Ya paketuri ya ni paketi ingira mukomo. Nese vayu kama ono. Jamu funamu vajoni ya dewa uko. Na ligai ya dawa uko. Baida wina angira kufu vajoni ya. Saima ina vajoni ya ndoko muganda wa. Nisenu ya gamba koko spice of fachi. Lwachi obere makindi. Nze kye kyanga kye kyanga. Nze njagala nnyo kibaire sieka ne bebe kulu. Abaka bite babele. Ne swangs. Bebe kulu ayagala nnyo mmere yokupaka last. Big bebe kulu ayagala nnyo mmere yokupaka last. Asobola kugamba okutumya emmere. Nga tebate kuli mmere. Ne natumye mpombo nga tano. Azin bampe etugenda kondo na mmere yo genda lola kuwe mpombo. Namwe mpombo tanayagala neta ta, bebe kula inza nokuwa muganda ange tamanyi makingi utaandika bintu ebyo saimo nedda utaandika bintu ebyo ndonge machi ndiye ye headquarters oboli mundongo muno kizibu nnyo omulowoza kizibu nnyo owali omuyimbi alizo kwata ina encounter yona machi ndi wao genda yo abyayogere ebyo namusanga yo nali kiryo sawa nyeze ekiro mbampitawo nga mulaba kugeja yade mugamba saimo nali Donny Chris Waina Donny Chris. Yeah, otegere chi. Donny Chris. Neza ule musango lala nabade ne misachi ne kula mani. Twatu tudde bwetu. Tugenda kulengera Saimo aina wali wali azinze ko tebo satu bwati. Kwa kulengera ngo gobelele wakuna kulengera ruga Saimo kulengede. Gaga. Ya teyanganya kusembera ku tebo. Era kuganya. Abukola mukozi wa. Nageza ko mugamba kaka. Ile musama wange. Ya gamba. Ile musama wange asaga lo musembere. Omusembere katugwe namara mubuza nagera omusajja ageza okundaga tosembera era nengera nentula ne misa tola misa kina ye ali asembede ngagala mukubire pass kusembeze ku misa kya kula mukirira misa kina aga kaneso kusembe na atule ne tutule ntunyumya saimo ba maliza buli kimu najja nenga busanyufuwe ne manya eh ati kakati deka misa kitukutumide ko nyo ogera ku byofuzi katujja kusuka bagita bamu basidikira saimola ola baya tukuwa chikono wana nachivubo wana na ko tusenya ewan kasoka no gera cheche tusenyo watu zanyo saimola watu yateka ticha ticha yo kakati le kambaboli abantu batamanyi abantu webat nezo wino ogano muteka yo kakati nzo nda bayira kambaboli amazo yigira omuzuminge mubuti bamulabe Nagunugu waka pizza yu mkazi tojimuwa. Tugenda kati. Nenye mtu wala kupizza origino. Is origin. Tengeno mtu wala. Tengeno mtu wala. Ajirie, atuko kuzala ngaride kupizza yangu. Neba ngambu tata uo mwano uyu. Mwakwe kengira bitia. Tata njagala nyo. Mwamanyomu kuli zako. Tata njagala nyo tata msao safirika. Ata zima ngambi asanya bina Uganda. Buri omwa yogira uu. Aizo kuwa bizanyira tawa. Ne wakana wekafu matu ino kete kerezo mtu wa gutu rabe guani.
time tinafe teke doku wuli la abantu abatubera okumpi then nechilala abantu abatubera okumpi foba nyo abaliro yenyo joli buli wogeza ko kweyongereyo na otubaleka nyo tobalekerera tobaleka geza konti owa ekirichitia kirichitia owa ekirichitia wabamu yimbi womanya nti olunaku olese like chosen beki wakuta mwamukaga sande manyante mikole jijia buli wakuta jamu jia kwela bilina nabu wabereko bulunji wabereko bulunji kubuli wakula akula na tesi kubawa mwisente usoburu uwae storage na mchecking uwae okozechi olikuchi olikuchi na ya bantuba nubuli sawa buli wala banti ha kenza muzesi karini na guochari inu nga neboda tolina obusungu buwaba nabu ata bantuba liya bakulaba wabantu bali ebwe tubasobola kuulirizo bakutegeera nti baba nda kula bwati ne bwati ne bwati omusango bagenda gusalira gwe abantu otwateka ku pressure oba abantu bateka oliajja nga zenga fani na atuka na atandika okuzimba omutima ngaloza buli kimu kyolina akina kepto fani akina kepto fani ngaloza mandi bade mu kigabana kati labye bi chosen back you are facing bakenzo be bajjo ku facing abani ngo mulabango oli luyo na ye obanga ina chokola chingo mwetaka buli woku latisti na emuteke koko step okosa emu tubale tukola luli oganyo okwaula ebintu bibiri waluwo baworole obeggali ni wabereho na abakozi babayimbi nga bali ku team ababera ku team kitegeza abakozi tewali muntu abera ku team nga muwandike ya bintu batandika nga bafani mutandika nga babu ne watu kana omwana n'omwana tewali awandika mu bintu ya gamba yajanga kirina nakola ki mu bintu bulamu case this in this waluwo kutuka kati ngenda kugamba waluwo abajango ready yo muli mubagu muwadde ready manager manager driver mobodi abo abate abasinga abakomenjaga abo baba bakereta bangamba ku timu ya bafana akumenjaga au ajizinga no jikoleza asasurwa sento singa abamu kubayimbi abali mu kibine ekyo kakati nechilala baba na baba ofafamo ebabelera yo ata kumenjaga ita basingo sasubwa nechilala nechilala abantu tekedwo kuiga muri mwe milimu ejimu na jiwanika waguru nnyo nenga tosobola kuguga gawalira mu abulo sobola bifuna mu bigendo kuteka kazimbo okusobola ku network ngo kufuna level endala ngo tekedwo kubera omugezi ekisa sinzo okutule mesafe ba na Uganda okuchusa ekintu ekyo okuchiza muki mukasente ndi wo bade ne edikenzo yo mulabye kiki kyalina nti ebitabo talimu na yasobola kutukirira madamu Esther asobola kutukirira ani asobola kutukirira ani nti n'omukazi ayina minister mulamba suza fe tuli kuti tukoze tuti waganda wakube ekikono yo duka anti kasitagano kutusabasinga duka abasinga mechi chonyogedde message nyunje eri abantu abalala mutima abera ne chameleon kamilioni ne wamukwa ne wakola ti mutima tayagala ya chameleon ne mutima buli watu kanga ina office nene wayagala okola ti okuyita asula seguko bladi mbelekela ako bladi jangu tugende bladi jangu tugende there is no we muntu eh kamilioni laba zebu ati ne bwati ne bwati ne ba mu ma business eh kati mutima akoleza kamilioni kuisa o business ze face yani kati ya ni alina chikola hapo bweni ze yana mama bibe na kuzina ati wayo yo mulaba alanga kwagendo muyitako kati oyu wa chikola bwati ngo muvako kati walo mwa badavuga Bobby Wayne sigena mwogera nyikwa boyo yali kwesa driver bani yangamba ko lumu yali chali wange yali promoter na bana nafuka driver na muwetaka kasanga tingabo byene jasuba okutaka abo kuchala we batunda kati ngo basagwe batega ku macha mzee nine chizimu jaga kubuza kataka kaenga abugula na enga buwa butono tono abata ina chake na bukwesa kati ngabu abana bana abera ku timu ye na akawoyo driver driver yangamba ya mugamba nkwa de takalino ne njagalo zimbe mwe nyumba ogendo yiribe ngo inawa over na agamba na nonyiza sete zizimba zambula paka ngabulika sera jana mbuzuri kuchinga pita usira bakazima boss, na muhira mabroka boss reka nkubulile binyumba yezimba kwa example tia kwa example tia rumu mbasagara kweta genga koko nyo bintu bimu wa nabia ufuzi kwa wala labai nzo kula mubi manyi muganda muko wa Bobby Wine KIB media eh KIB eh gumu bawa mirembe mbecha mirembe chileke
bamirembe. He's an inspiration ku bantu banje bagagawalide muno kuba mwa baganda abaswangizi ba bobo kinizi fefe nyini nyini nti aye akwata bidiko rugo rehab rugo geyo ngabo jiraba ogama Irene eh ayi akata bantu bagala nyo ogera ama Irene kayemba eh chegede abato abamute betaga businesses zabo zigatavya gold atoru mufetu watu bafunye mukebi era nawo okola chingo mtu ali omugezi togeza ako nyo kusema atoru Irene atisi ya atuise ko ngaba mauli na atuaga ku bintu ebi abagenzo kubitegera nga bitegedde kati ne myaka 10 abadde ne local agency singo munene mugondi bonna bonna ero bolao naona kuva itwata ni teacher and Simon promotion oboge na nola ba promotion ze twakola ngeza ko konga ziva woyo twakolira nge rugogo wali side za abana ne mwakola ki oyo nenga amaji because banon nabalabye ne chagula nabalabye ne chagula kati boteke dokoze sama gezi tinze seta agachagulanyi kuba yanda gaddani ayirini ne batukolwe obuvulu wa Afrika kiriga denizinti akoze chikatinze mamweta zati kati omuntu yanatambulira kumpi nabantu nyonyore ne kuba nabantu abantu batambulira kumpi nabayini neda abogenda batambulira kumpi nabayini kati omazo kuwa magezi bana abamu abataina bunye kumuji kubayini nenga batambula nabo ne waluwa ababera nabayimbi 24/7 bonga tabana nabudde bulala kola binala katinga drevo kusiru webumu obumu byo sobolo kasimule ande kankuulire olaba wano kugundi kubukedde nti imberewe sawa abiri munya wona wona wa mange wa nyenye wa media wa media ande kubulide nechiri nayi Simon media bakoya ba media Simon laba yo waga tuwa abantu aba magezi driver akika amwagalawa amwagalawa ino tamuna nayi wano bichini nda aso mawano eh akale ka driver ba wano vision chogama nti bobba tukomu kubire simu twagala genda wanombo atinageze kubyange but never ba one gendo balabe abamu balunzi abamu bachi gondanga we kugamba balunzi wa sasa mimi mutajifana kana emirimu ja media gwe sayimo jokola ukuliza budde tuwa wazimu mara no genda none maka okatuli mu just kukola argument nengwe tubanga tuyamba abantu bokola chi ku mulimu gonna lesengo gwa boda boda tusobola nti kugamba nti ojigaga walideko nayo sobola okuva ku bodo oko nino muntu wa managinga ebintu bya kaka ba eliko yali nga waboda kwatu magenda wano kugodi genda no kugodi genda no kugodi na mufuna mu trust na atandika okubanga akola ki kaka annual ekigira akola ebintu ya kumpi ya managinga estate ze wabazimba kati ku mulimu gwonna gwonna togenda kugugaggawalirako omuyimbi otogenda kumugaggawalirako nefuna wola wa wosu wolo kugwa kwenyega kongero kola chi sivino ande haji nende chiti ne mwuri mungu nogwe tu kola guno gwe njini njini tinze ndi kubukende kuno abantu bemfu abajalo abajalo abukende neba ansanga onko zentu kwa kola kemi kwano unti bukende we mfuno mwuri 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 lanti mfunye mparamenti na nabajia wano bukende tesobola kunyiga unti abadavuga Kenzo wafuka driver wa minister chitegeza agenze kumusara guli Kenzo wanyiga abana omuti nobuzibu ochigira abana obuzibu woli wonna ina wabata kwagalizo mugogamba oya ina obuzibu na yabantu abasinga zisigenda genda wadoni kugamba ne kati nkoze ntuko ze sano bwenti ne bwenti itizi bukuju kuju bwange kubodde ko kuli obukuju kuju bwo bukoze sezotia ti ti Simon ze nalino mbubuke yavuganga bamuyitanga toloba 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 yavuganga nze basimo genze Ibrake wa boda afa yavugiranga ku UBC kamilioni oyo yayagala nye bigere dende kuliye bwayi kumpinga buli kumacha akira kuchima bigere morokonyi wa kamilioni mulufula mpaka seguku nenga sente zafuna zimu malo kusinge ndala kamilioni zageno muwa zaamuwa nenga yamufunira kufi buli wetu gende wa kamilioni tuba tugenze na tolo batolo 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 nenga teka tufuna kamili ya itamwani mumwe naye sasa imacha badenya gara just banu boganyo badresi waliwo abantu abaweebwa emirimu ku timu za abayimbi nga bakozi nga basasulwa nga bola aba accountants management gukoze ko neze timu niyo nayo bera byo nayo abanga rwa yasasulwa omulimu nga ino funa serenata zifuna era tudde tugayembwa inakolera ku muyimbi network nga ali ku mulimu aya bakiriziganyo sasulwa otegera kyegamba Simon banga promoting ekintu kyobutasasula so wale agambye obutasasula omuntu alina sasula nga makanya musasule era twali aganye obutasasula kadde twali agenda kuwa zigenda kugaggawaza wo batogezezzaako kulya ku matalage kati kirecha chozeni beki
nkubulira mazima oyo mwana ye nga ye yanyika oyo Roger wachi ndiye contribution yateka muyimbi alabanga nene nyo ngatala batakoze echi nange nsobole sikugamba nti bukede famme kola milioni 3 mwatano tinze nkola ko morning show nkola kino na lesono lwachi bampa bwezi ti awo botandiso kono ne waza namugamba ngo omuntu nemukakanya ye yagala vayo last year nemukakanya nemugabireke tobikola namulemera kono mabireke mbireke pakera we yatuse na kola chi na vayo nenga ye chale to buzibu ngalaba taswimidwa oche kwe bisinga bya yogede bya debitufu bema ine beki kuva masaka kuva waka beki bitufu ya yendanga yasikira ngo msaji abaji echo na dendo za rete byetagisa because yeri family yoli je bakubuza kitufu kanalize mbera mu nyumba icho zene beki yaso rakubanze kandi yenda yogera ko mukwano gwanga ariwa oyo kadi rakube bifana mukwano gwanga photographer wa fifi na yatukube bifana icho zene beki yakube bifana bifana bya birungi ayinzo kube ayinzo kuba rwo rakuba bifana nyibi kwa quality yabyo nungi gwinoloza nti asigadde ku timu lwa kubanti ayika yanaye kwa kwasa nya keki kitegere neza si ekyo nacho zo akiruringa out because fena tukimayi na abe wasa baba tuwe batandika kaso getting close to someone ye yamukuba bine byo rubuto yamukuba bye byachi yakuba nange yankuba kadiru oyo tena mu wankube cha poster kwa gabe bisinga bine byo bitufu tebacha sura bombi kusura bombi bati baya ulamaka amiru ne chosen beng sagala kogera ku mfumbo bwabwe ogomanyi kyo ba distance yo yebakumi nga bali bomu okitegeera bali mu long distance nedda waliwo abantu abamu boogamba nti asayima rudene mukazi we nga lwakuba sayimo mukazi we abeera bweru nga senga omukazi yavayo najja wano sayimo tebajja beera wangala wadde omwezi otegeera kyegamba kumanyi kitegeeza ebya relationship tubireke naye tugasigale ku ndongo bw'obanga omuntu yeetaaga omusasula musasule twagala maliriza sheno naye sayimo njagala obubaka waganye okuwa alien skin obubaka alien skin nagambye bugambi dda kintu kimu kyokka kyokka kwongera kulaba nti ayambuse his target byonna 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 bimutuukako ne ova ku bino byonna byonna ku managinga nkokola ezo sinaye kayika ne thick gaza bonna bonna balina kulaba ngeri gye bamanagingamu nkokola ezo but ebigenda okwatuukako bijja kuba abantu abagenda okuba setting abalumba kumanaginga bumanaginze ebyo kyokka kyekisobola okubayisaawo nekira ekyebyambalo nze ndowooza tetulina targeting alien skin yekka n'abalala bonna bona babatwalire wamu bwe babagambye tugobye ebyambalo by'amagye mu industry mu Uganda mu bavubuka bonna si alien skin era alien skin aliko ge bajja okukwata bana bataliko tebalina kyebamwetaaza ne sipapa musajja wooyo amutumira bule tubeera ku seti sipapa babeera luzire eyo sipapa yabadde mu gundi idi yagabye zoo yagabye gundi yagabye bisolo ngali mu gundi sipapa yagabidde abantu idi nga tali mukomera bad brother naye bikola so n'ata abantu balowooza omusajja yagwamu yagabye ente yasaze ente watuna agende eyo tukutumideko nyo mkulu kulu cuts webale kwasaganya shamike batugambye mbu mwenna muli balokole ate abamu baŋŋamba mbu keeki etambula byannemye otutegeera ne tukutumideko nyo ne shamike baŋŋaye balina alubamu empya twagala okwogera ku profesa Dr. Lawrence Muganga ekyo gwaba akikulemberamu profesa Dr. Lawrence Muganga ayina partnership gye yakoze muganda ange n'abasajja abamu osobola okutandika okusomera eIndia naye ngosomera wano Professor Dr. Lawrence Muganga Victoria University negundi zikyagenda mu maaso inachozijukiza tugenda kati simula simula tugenda kati tugenda kati tugenda kati tugenda kati tugenda kati tugenda kati